buli omugamba Mukama nkwebaza olw'amazaalibwa go. Leka amazaalibwa go gabeere mazaalibwa gange. Gamba leka nzaalibwe bujja mu ndowooza, mu bigambo ne mu bikolwa. Gamba nkusaba mu linnya erya Yesu. Open divine connection. Gamba onyunge ku by'eggulu, kuba kyekireeta omwana wo olwaleero atuzaalirwe tuyongebwe mu ggulu. Gamba Katonda bakatonda nkwebaza olw'ekirabo eky'amazaalibwa ag'omwana wo. Naawe nkwebaza olw'okufuuka omuntu n'ojja n'otuula mu nze ondokole. Gamba nkwebaza yi Mukama era nnyaniriza amazaalibwa amalungi mu bulamu bwange, mu famire yange, mu byenfuna byange. Leka monna mubeeremu amawulire amalungi mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Haleluya. Akayimba ako nkagala nnyo, kagamba He rules the world with truth and might. Yesu azaaliddwa akuleetera obwenkanya mu linnya erya Yesu. Azaaliddwa obwenkanya busobole okubeera mu bulamu bwo. Naye budde obusinga ntera kubuuza ekibuuzo, naawe oli bwesiga okubeera omwenkanya? That's where the challenge comes from now. Bw'aba azaaliddwa atuwa obwenkanya, ekibuuzo ekibaawo, naawe oli mwetegefu okubeera omwenkanya mu bulamu bwo? Bannange buli wempita mpulira bakita batya? Evumbe. Oh, let me tell you. Oli okumugamba genda ku kyakyo olwaleero wakiri omukuba kibooko. Weekubire mu ngalo mu linnya erya Yesu that you are bad fools. You are bad fools. Let me tell you obuwanguzi obutandikira. Obuwanguzi butandikira ng'otandise okulaba ebyensi ng'ebyensi n'ebyeggulu ng'ebyaki. Kasita otandika okwawula, manya you have good news. Yomugaba yi Mukama, leka ntandike ng'okulaba ebyeggulu nga bye bisinga. Ebyensi Mukama obimpadde mbirina, naye amaanyi agabireeta okulabisibwa gali mu mwoyo. N'olwekyo yi Mukama, omwoyo w'omwana wo olwaleero aleeta ebipya mu nze. Olwaleero aleeta ebipya mu nze. Nfune amawulire amalungi. Nfune amawulire amalungi mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Nsaba otuleka okwaniriza nnyo. Ajja se Merry Christmas. Ebintu byonna birina kwe byetoolera mu nsi muno. Amina. Ebintu byonna birina bikubikola ki? Buli lw'osanga enswa nga ziri mu kiswa, manya mu nswa omwo mulimu kinnamunswa. Si weewaawo? Era kinnamunswa kasita kivaamu ogende kulaba nga bagamba ekiswa kyakola ki? Kyafuluka, kyavaawo. Ne twebaza Mukama olwagenda kukozesa ebigambo bitono nnyo, kubanga manyi kati waliwo abaana omutima gubali ku nkoko. Nze nateza akamese ewange eyo nagabe bakasuuliremu akafiika ennyama saamweya, kabadde kabeera nnyo mabega wa ttanka. Ne Mukama yeebala obudde bwagenze ku kyanga akakutte, kabadde kabeera manjwe. Waliwo omwana tasobola kuva mu sefuliya olwaleero, oba oyagala ateekebwa kuvaamu. Naye sigambye kibi, naye as long as 90% ekyali mu sefuliya, then obuwanguzi bwerabika. Kyekubuulira nkimanyi, omuwanguzi atunuulira bya ggulu, ebisigadde bigoberera mugoberere.
Amina. That's why it's my prayer today. Tugenda kufuna the gist of what we are celebrating. The core of what we are celebrating. And it's my prayer. Buli omugabe Mukama gula wa matuga nga ag'omwoyo. Kubanga eno Christmas tegenda kuddamu. 2020 tegenda kola ki? But it's my prayer. Next year 2020, what you olina ekiduka ekipakinze wano mu linnya erya Yesu. It's my, and let me tell you, at that level, ojja kuba tukyalowooza na ku mmere. At that level, ojja kuba tukyalowooza na ku ki? Tukyalowooza na byakunywa. Ogambugamba neddeleka ngende ebyange ebiwonga eryani. But at a level kyamagero kitoberedde omuntu n'afuna enkoko ey'olwaleero. Tumugamba tugende ku kyaki tulwesaawa 8. Alabira ddala ng'omukutte ku mutima. Abantu abasinga olwayo emitima gikalubye. Gikalubidde ddala. But for what? Kulya mbizi. Obudde bwe bunaazibiranga ebikuto gibali bubi. We bunaakeera bannange eddadi. Ne Mukama yeebale. Enkya is a Sunday. Enkya is a what? And is our Thanksgiving Sunday. Natugenda tubeeramu mu linnya erya Yesu. Is our Thanksgiving what? Kati buli omu ajja kujja yeebaza amazaalibwa g'omulokozi. Naye ate olunaku lwennyini olwa Christmas takoze eki? Tasabye. Naye ate twebaza Mukama. That's why I take time to congratulate buli omu okutuuka ku lunaku olwaleero. Aliwo n'ataliiwo. Najja okubeerawo. Nina omusomesa wange yansomesanga mu primary, actually tusomesa n'abasajja bonna yabasomesa n'abato. Twamwagalanga nnyo. Obudde bugenzo ku makya kuno saawa ezi mbadde ne meditation yange ne bampeereza aka message nti omusomesa ono gumaali musinga okwagala ennyo Pascal amaze okusiibula ensi. Saawa ezi saawa 3 ejja bamuziika saawa 9. Ngezako bagamba muleke bamuziike ku Monday nsobole okugenda nange muziike ne bagamba leero ebyeno nanti COVID beekwasa betyo tebagala kulwa. Ne mbadde bagamba baziike ku Monday tusobole tugende tuziike omwami oyo yali atwagala nnyo. Actually was next to Sengana SARS. Yatwagala nnyo ate n'atusomesa. Nezibadde saawa ezi nekyomukisa omulungi afudde era Christmas nga agituuseeko. N'ate gyo yasiiba bulungi. No, bwezuzi saawa 3 pressure just tukidde nobody knew. Emuzingiddewo mu kisenge bekata. Wenjogerera zembuyaga ezikunta. Yatuuse dda mu ggulu. So twebaza ffe Mukama nti tukyaliwo mu maanyi ate tumusiiza tumuteerereza. Mbadde nkyali awo omwana nga mpeereza amawulire nti ate ye Joy azadde mwana mulenzi. Naye olaba ensinga bwetambula. Ono agamba nze ebyange biwedde, ono agamba nze nkola ki? That's how the world moves. Lwangamba azadde akaana akalungi, akaana akalenzi. Konze ne ngamba taata we wonna waali omwana bamuwe erinnya lya alinaffe Emmanuel. Alinaffe ani? Emmanuel. Mukama akuze bulungi wonna. Nga twakamaliza ne banka waggulu tufunyeyo ne Emmanuel ku lunaku lwennyini. N'ate ku lunaku lwennyini n'oli lwakola ki? Kati oli tujja muyita biwedde. Ono yali nani? Katonda ali naffe. Amina. So nebaza Mukama for your coming and for your insistence. Nze kimpa emirembe n'essanyu. Actually nze kasitambeerawo n'omuntu omu ne tuvunamira Katonda. Manya tusobola okusumulula ensi yonna. Nze mba nkimanyi bulungi oluyale. Because obuwanguzi obuli mmanyiiwo nekitwala mu buwanguzi nakyo nkimanyi. So oluyale nebaza Mukama nti buli omu waali for the celebration of 2021 Christmas. Buli omu Mukama akumpeera olunaku olw'essanyu ate akumpeera n'omwaka omupya ogw'essanyu ate era ogw'obuwanguzi mu linnya erya Yesu. Amina. Tugenda kukozesa eddakiika ntono. Christmas etegeeza ki? Kwata akazindaalo. Christmas etegeeza ki ewuwo? Etegeeza ebyo ebibadde byazikira
oba ebyafa bizaalibwe bujja ng'omwana Yesu bw'azaalibwa mu Wow, Christmas etegeeza ekyo amongeni. Christmas eri obulamu bwange etegeeza nti ebikadde biweddewo byonna abisiimuddewo addizibwa bujja mu mwoyo gwange mu ndowooza yange ebikolwa byange agenda gange. Bannange nange munkubire mu ngalo mu linnya erya Yesu kubanga ebalidde wano. Wow, fantastic. Eriyo omulala alinayo ansa endala. Christmas gwe okisanyukiramu ki? Christmas okisanyukiramu ki? Funayo ekigambo kimu waakiri. Amina. Sanyu na mirembe. Mukama agikuweerera for the next year n'embaga tugirye mu linnya erya Yesu. Wow. Kati buli omu alina engeri gy'agitegeera Teddy. Sure, wow. Buli omu alina engeri gy'akola ki? But the Spirit illuminates me to talk about this. Christmas means divine connection. Gamba kuliranye divine connection. Divine connection. Divine connection. Mpanikire kigamba o divine. Mpanikire kigambo divine. Gamba buli omu divine connection. Sinsonga oba okitegedde oba tokitegedde. Nekansa Mukama yongere okukimbikkulira naawe okitegeere bulungi. Amiina. Christmas buli webanjebulirirako nze nditwalanga okuyungibwa ku ggulu. Okuyungibwa wa? Okuyungibwa eri Katonda. Ekigambo divine nzigiramu ekigambo ekigamba deity. Deity abeera Katonda. Then divine V-I-N-E nkijjamu ekigambo view kisomesa Luzungu. This is faith. So viewing the deity, divine connection. Nti Katonda bwakuyunga ku ggulu ebintu otandika okubirabanga Katonda. Ye Christmas. Ensibo yali etugadde nnyo ng'eri mu kizikiza. Katonda kiyakola okutujja mu kizikiza yatuleetera ki? Mwana. Actually mu mwana Katonda mwennyini yajjanga Katonda n'atuula mu ffe. Twabeeranga n'akayimba mu kalu kyakagambanga yeefuula omuntu n'aka n'abeere waffe ku nsi nakomererwa ku lwaffe abantu. Yeefuula ki? Omuntu. Kati ku lw'ekizikiza ekyo Katonda mwennyini yeetuukira n'ekwetuukira ng'ayita mwani mu Yesu n'amwambaza omubiri n'azaalibwa mu Mariya. Lwaki azaalibwa mu Mariya? Asobole okutufaanana kubanga singa tazaalibwa mu Mariya baali badde bagamba oyo Yesu bye tuyitamu tabimanyi. Naye yabonaabona n'alubwa enjala ennyonta n'emuluma kubanga afiirira gwe naani. Olyoka okitegeere nti ky'oyitamu naye akoze eki? Zino enkoko ezitawanya abantu obutasaba yaziraba soda n'azinywa. Embisi n'ebisebe ye mwalimu embisi n'embisi gyali kubanga zisindikamu ebizibu naye n'ebintu byazo bwewawo yabirya. Divine connection. Kati Christmas tuyungibwa bupya ku byeggulu. Tuyungibwa buki? Ku byeggulu. Mukama atuggyako ebikadde n'atwambaza ebipya. Actually buli ky'okulaba Katonda yatuwa system ennungi nti buli mwaka tubeera n'amazaalibwa gaani g'omulokozi. That's why olwaleero sa Mukama Katonda akunyambire oleme kutwala Christmas nga birthday ya Yesu. Gambo akuliraanye Christmas si birthday ya Yesu. Okujjako mazaalibwa ga Yesu. Awo abasinga we babulira obudde obusinga many days celebrate Christmas as a birthday nti Yesu yazaalibwa ennaku z'omwezi 25. Mukama nyamba okukkiriza ako kunyweri. Waliwo agamba okwagereka kunywerera eddala. Olunaku lwa Christmas lwali lw'abasabize.
lwali lwa busamize. Augustus Caesar erinnya lyange n'agamba nti tusobola kubeera nga tusinza ki Katonda njuba sun. Tetusobola. Olunaku olwo I'm passing a decree, leka olunaku olwo lubeere lunaku lwa Christmas nga tujjukirawo amazaalibwa ga Yesu. Olubadde olw'obusamize ne lukyuka ne lufuuka lwa Kristo. Actually, abaana bano abamu bannaabwe nti bano ba misango aba Illuminati, they are so much ignorant of church history. They are so much ignorant. Era singa baali bakitegedde nabo baali badde nga tebajaguza Christmas. Kubanga olunaku yalutandikawo baali ba misango, baali ba lubaale. Naye Augustus Caesar bwe yadde ku ntebe n'agamba nti kisoboka okuba nti ensi yonna esinza Sitaani 25. No. Leka olunaku tuludizaani Yesu. That's why ogenda kulaba abamu nga bajaguza Christmas mu January. Abamu bajaguzanga mu January ennaku z'omwezi nga 6. They're celebrating Christmas. Naye Augustus Caesar n'ateekawo even Pope Julius. Kama yeewala mwoso Julius. Even Papa Julius n'akirangirira mu Bukatoliki ne batandika okujaguza Christmas ennaku z'omwezi 25. So that's why Christmas tujjukira ekintu kimu nti Yesu yazaalibwa. Yesu yakola ki? Naye yazaalibwa ddi? Gwe nange teri amanyi, ate weegendereze teri alimanyi. I'm building your faith. Ekintu kiri kimu, amazaalibwa ga Yesu gakujja mu kizikiza ne gakuteeka mu kitangaala, gakujja mu bunafu ne gakuteeka mu maanyi, gakujja mu kulemererwa ne gakuteeka mu buwanguzi, gakujja mu kisiraani ne gakuteeka mu kitiibwa, gakujja mu kulondebwa n'ofuuka atalogeka, gakujja mu buwangu ne gakuteeka mu bugagga. By'amazaalibwa gani? That's why the Bible says in Isaiah 9, ensi ebadde ey'ekizikiza kati erabye ekitangaala. It has seen great light. Great what? Light. That's why if ku Sunday wali tubeera service eyitibwa etya? Light what? Light Sunday. Why light Sunday? Because darkness was removed and light was born. And Jesus is light. Kati wayingira mulamu bwo otandika okulaba nga ye. Otandika okola ki? Actually omuntu atannalaba Yesu atambulira mu kizikiza. That's why ngende kwesanga amasinzi agasinga abantu abasinga abagenze ku church be batasaba ku Christmas. Kati enkya nga tujjukira ate amazuukirage because every Sunday is the resurrection of Jesus. Ate nte tojja mulaba kubanga yamanyi Christmas kulya kusanyuka kutambula kwambala bulungi ate mwebale kunyuma mu linnya erya Yesu. Yes, that's the secondary meaning, but the primary meaning is the spiritual aspect. Eriya mwoyo. Christmas is going to be reading in the divine connection. And what is called the spiritual aspect and the physical aspect. Nekati kino kanti kuyigiriza. Obuwanguzi bwonna bwe weetaaga mu nsi muno butandikira wa? Mu mwoyo. Buli omugamba obuwanguzi bwe neetaaga butandikira mu mwoyo. Obuwanguzi bwonna kasita butandikira mu birabika, mu byokwatako. Be banoze musumba nalina ekintu guli nekikola ki? Nze nali bwenti naye sikyalaba. Ebintu byatandikira mu mubiri. Naye buli bwe kitandikira mu mwoyo kibeera ne backbone. Oyeeye yakitonda, kati yakitonda yennyini yakiwanirira. Eventually ne bwakirwanisa atya tekisobola kuvaawo. That's why Julius bw'atabulira njiri wakiso bw'anagenda e China ajja kubuulira enjiri ate abantu basumuluke kubanga kyakola si kya mubiri kyawa. So whenever you step, the other spirit that creates is with you, the other spirit that changes is with you. So obuwanguzi bwonna bwe weetaaga buteekeddwa okutandikira wa? That's why Katonda bw'atonda omuntu n'amusindika mu nsi, Sitaani n'amwefuga n'amwambaza obutali butuukirivu. Katonda bwe yalaba omuntu ng'atawaanye nnyo era nnyo, kwe kusindika omwana we ajjajjawo obutali butuukirivu n'atuzaalirwa era bwe lunaku olwaliro buli omu lwajaguza. Tell you, when you miss the message of Christmas, weegendereze, you have missed the whole year.
Gamba kulirani. That when you miss the message of Christmas, you have missed the whole year. Ojja kwegendereza ebintu ebisinga nga bitambulira. Nze nkimanyi bulungi, wembalire 10 emabega wabaddeyo emu. It's not about kusanyuka busanyusi. It's about knowing the truth. Omulandira guli ludda wa. Buli lw'okwata omulandira ebikoola bikugoberera. Bw'oba oyagala enkoko ekugoberera eyingire munda oba embuzi osika kaana kaayo. Kati wabeera contact point that makes you connected to where you are going. Obudde obusinga, because the celebration of Christmas is the celebration of good news. Tujaguza mawulire malungi nti omulokozi akoze eki? Kati omulokozi atuzaaliddwa, bweba ne tuzaalibwa ssebo, bino ebirooto byange nsaba obituukirize, bitegeke ekitangaala kyo ndaba omukono gwo. Olaba atuzaaliddwa, kubanga atuzaaliddwa kitangaala, agenda kumulisa ekitangaala mu ebyo bye tumuwadde. Era ogenda kulaba omukono gwe mwatu omwaka oguggwerawo ng'ofuuse wanjawulo. Kubanga otegedde nti yazaalibwa. Kikuwanyala system to analyze yourself. Otandike n'okulaba ebibadde ebikadde ogambe nno guno omwaka akoze kaki kya mungi, guno omwaka sitegeerekese bannange. Naye ogutereka akole ki? Kubanga Yesu akoze eki? Guno mwaka mbadde n'ekintu ekinsumbuwa bwe kiti, naye okuva leero engeri omusajja gy'atuzaaliddwa, leka nkyuse mu nkola yange, leka nkyuse mu njogera, leka nkyuse mu ntambula mu neeyisa, byonna ebyange biweese Katonda ki? Ekitiibwa. Actually, Christmas is just change of life. Change of what? Akadde bwe katuuka, oba oyagala oba toyagala, Mukama Katonda akukwasa ekikyo. Naye ate ateekeddwa okusanga ng'otambula, ateekeddwa okusanga nga weetegese, ateekeddwa okusanga ng'oli mu kkubo ng'ogenda ku kyamagero kyo. You must have a focus. You must have a focus. Sigamba nti kazooke ndye nzikute, then wezinabulira saawa 12 onooba okola ki? Wezinabulira saawa 4 ez'ekiro onooba okola ki? Ng'ennyama eweddewo. Omwami omwayinza okuba nga aguza akanyama ke kakiro, omukyala n'asigala yakalye, omwami okuddeyo ng'alya magumba. Ku lunaku lwennyini ayonoonye. Omululu, gluttony is a very big sin. Omululu. Ne Christmas njagala nnyo kubanga etuwa the manifestation of God. Katonda atweraganga Katonda nti yazaalibwa mu kifaananyi kyo. That's why buli aliwo nali mu kifaananyi kyani? Kya Katonda. So Christmas manifests the presence of God amidst us. So when tuba tu celebrating Christmas, tuba tu celebrating Katonda oyo eyajja n'ayambala omubiri n'atweraganga Katonda. So we celebrate the manifestation of God on Christmas. Katonda atweraga. That's why obudde obusinga weetaaga ekintu kiva mu mwoyo kyambala omubiri otandika okukiraba. Okimanyi bulungi buli ali wano yali mazzi. You started as water. Daba omuntu eyavaawo. Ate Katonda yakulina mu mwoyo. Bwe wagenda mu otuzi bwe pa n'akuteekamu omwoyo immediately. You can imagine. N'obeeranga eno bagiyita batya? Baluuni mu lubuto. Kati ku myezi 4 giba myezi 4 wange Claire, myezi 4-5 bagenda okulaba ebadde baluuni, otandise okufuna obutututu, otandise okufuna obunyindo, otandise okufuna obumwa, naye omutwe gunene, naye n'obugulu bukoze eki? Gyebuli. Wobaleza emyezi 7-8 mu lubuto ng'ogamba oyo amazima muntu, ate muwala oba mulenzi, naye olaba gy'obudde mazzi. Bw'osabira amazzi gabeere matukuvu nti oyo wa Illuminati, naye gwavaawa? It means naawe ayogera you are Illuminati because 99% of you is water. Olaba obutamanya obutawanya. Let me tell you,
bw'oba teweezudde teri agenda kuzuula. That's why mu bulamu omuntu nsaba nnyo akuwenga ennaku 2. Olunaku lwe wazaalibwa lukwatenga. Olekula kola ki? Kola ki? That's why wanda birthday z'abaana nyingi nnyo. Munaasonyiwa oluusi sizatendinga nze birthday zeerabira. Naye n'ekirala ng'omaze okutegeera nti wazaalibwa, zuula kigenda okuyisaawo teti. Lwaki nazaalibwa? Kati lwaki nazaalibwa kyekigenda okutwala mu bibyo. Lwaki nazaalibwa? Okulya pata kirungi, naye pata endidde yaki? Ekyo kyenyini kyekikuwanguza. Buli omu ateekeddwa okwezuula. Yesu lwazaalibwa ku lunaku lwe tujja kuzola Christmas nga tujjukira amazaalibwa ga Yesu. Ekimuzaalisa kiri kimu, kujjawo kizikiza. Ekimuzaalibwa kola ki? Kati agenda kikola atya? Ekizikiza agenda kujjawo ng'akola atya? Ng'abuulira enjiri, ng'asiiba, ng'awonya, ng'agaba obunabbi, ng'asumulula, ng'akola ebiweesa Katonda ekitiibwa. Si weewaawo? Si ekitone kikyakozesa? Kati g'omala okujaguza birthday yo, buuza Mukama, ne lwaki natondebwa? Lwaki nazaalibwa? Ogenda kulaba gwe wazaalibwa oteekeddwa okujjanjaba abantu. Ekitegeeza genda osoma obusawo, si kyekyo? Gw'oteekeddwa okubeera muzimbi. Ekitegeeza genda osoma obwenjiri okole ki? Gw'oteekeddwa okulongoosa banno. Genda otunge ekitengi, abantu bambale babeere balungi. Olaba nti you are realizing your purpose. Oba olwategedde kye ngamba? This time sigenda kubuulira ng'abasumba aba bulijjo, because I know the meaning of what I'm talking about. The meaning is so deep. The meaning is so delivering and healing. The moment you get to know why is Jesus born today. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day, and may we live forevermore because of Christmas Day. The boy was born on, we celebrate that. But what is born in you? What is born in you? Nze Christmas nayambadde amaanyi omwaka ogujja, oba gwagala oba tegwagala nteekeddwa okuzimba. Sigemanya oba gwagala oba tegwagala nteekeddwa okwevuga. Oba gwagala oba tegwagala nteekeddwa okugenda mu kino. Oba gwagala oba tegwagala endagaano yange ne Mukama eteekeddwa okunywerera ddala. Olaba ekireta Yesu is to streamline things. To streamline things. Oteekeddwa omulaba okusitreamlininga ebibyo. Amiina. Bw'omala kubisitreamlininga, then Katonda awo akuviirayo. Katonda ayagala obunafu bwo abwambaza amaanyi. Bwewuunyisa babadde bakulabanga obunafu. Ayagala obunafu bwo obugatte ku ye. That's why I'm talking of divine connection. Divine what? Muve ku bino, simanyi endiga, simanyi biki, ebyo byaliwo. But what is the meaning? Kitegeeza ki? Ate tukifuniramu wa? Tukiwanguliramu wa? The primary meaning of Christmas is spiritual, is immaterial, is immortal, is a substance. The primary meaning of Christmas is a divine connection. Nti Sylvia Mama Siri mu mwoyo oteekeddwa okufaanagana n'oyo eyakutonda. Kati eyakutonda ali mu kigambo kye. Kati ekigambo kye buli lw'okisoma kiteekeddwa okukyusa ne kikuteeka mu kifaananyi ekyoyo eyakutonda. Abantu bategeera ekintu kino. Nina kyempulira because I'm not good at it. Celebrating Christmas, Christmas, leero Christmas, Christmas. Tugende tulye enkoko n'embuzi, tugenda kubiwuuta kituufu. Ne bw'obiridde bitudde mu lubuto. Waludde okulya Christmas leero enkya omusajja n'agamba nviira mu nnyumba yange.
owanga ate ne bwaba ofumba ekikoko kyo abeera wali ng'akola ki kale laba abaana bano nga boonona ssente lyabo laba byaguze naye mubanja emitwalo gyanganga naye laba ebintu byakoze eki kati akuleka bulungi n'obirya enkeera n'akutandikako nze owa muno nze owaawa waliwo ebyasigaddewo asatu gange wageerabira asooka ompeemu wiiki emu gwe nerabye ng'agula enkoko 5 era bw'osanga bano abaagala okugenda ebweru n'atawaana n'ebintu bye n'ajimba akayumba ke akugamba zino zoolaba zino nazijja mu mbwa kati gwe tomumanyiira kyoba okola kiri kimu tompa n'ekikumi n'eki nefulumawa naye ng'amazima enkoko zo waziridde kati walidde zaaki. Let me tell you, Christmas is about self-assessment. Self-assessment. Wawe mbadde entabanyiza abantu abo wenyini weteekeddwa okuva and be reunited and go ahead. Divine connection. Gamba divine connection. Omwoyo yennyini yakwambala n'akutegeeza nti biri bibadde bikadde kati twambadde ebipya leka tugende mu maaso. Christmas is about taking us forward. Byonna bibadde omwaka guno omukadde byerabire. Isaiah 3:18. Forget the past. See, I'm creating something new. I'm creating something new. And when something new is created in your life, you go above foods and drinks. Ebimwana bikugoberera bugoberezi. Not until ofunye omwoyo ogukyawa ebyo bye wali onyumirwa ennyo ng'okyali mu nsi oba tonnalokoka. Yesu abeera mu kiraalo ekyente, malayika zajja zigamba abasajja bano naye mulaba e Bethlehemu we muli waliwo omulokozi azaaliddwa naye mwabadde okitegeera. Bano abasajja nga bali guliini tebabitegeera ne babagamba temutya waliwo omulokozi akoze eki. Naye bwe munaagenda e Bethlehemu mu kirumbe ekiriibwamu temugenda kusangamu akaana na buno bwe bubonero omugenda okutegeererako. Kagenda kuba kazingiddwa mu bugoye kali n'emmenja ekiriibwamu ente. Mujja kutegeera olwo ye mwana wagenda kubeerawo Mariya ne Yusufu. Abaana ne bagamba si bye bino bagambanga nti omulokozi alizaalibwa eno ne bawuliriza. Naye mwattu baali bakyabagamba ebintu ebyo. Malayika ezaava mu ggulu zaali nyingi. Zo zajjanga ziyimba buyimbi. Yo malayika eyajja. The malaika of information. That could have been Gabriel. Because Gabriel is an angel of information. Bwe yali akyabawulira ebyo ne wavaaye abamalayika abalala. Tebajja kubagamba nti Yesu azaaliddwa. Bo bajjanga basinza businza. The glory be to the Lord in the highest. Hallelujah. Glory be to the Lord in the highest. Hallelujah. Glory be to the Lord in the highest. Hallelujah. Glory be to the Lord in the highest. Hallelujah. Somebody sing hallelujah. Ziyimbanga bw'obadde oyimba. Nsaba Mukama Katonda ateeka olwalero oluyimba ku mutima gwo bw'otagenda kwerabira mu linnya erya Yesu. Oluyimba olwo ng'ojjukira waliwo akuwadde ekipya mu bulamu bwo. Buli omugamba yi Mukama nsaba oluyimba tosigenda kwerabira. Nsaba oluyimba tosigenda kwerabira. Namuwateeka oluyimba Kabaka Mariya ne Yosefu n'abasumba n'olwalira Mukama nsaba oluyimba tosigenda kwerabira. Okyusise ebikadde byonna oddemu ebipya byonna bitawanyiza obwakabaka Mukama bikyuse.
mukama agakumpeera oba ogasoma